Ok, butere vunyo, kwa niliza gwe natwala ku BBS TV, apitu ya gena maso, nembozi omukyala Jennifer. Mu episode ya sose, osoda kubango mulaba nga kuvuja, yewe ya genda ebweru, chichi ya soda kubanga, kuna yewe ya ita mumberachi, nebiru njibu ya soda kubanga, kuna soda kubango vila mu episode ya fe sose. Nebwe ya tawade tumaliza, ada kugambia kwa association ya soda kubanga, atandikao, ya rights for maids, atandikao kubanga, alwani ya edembe, dia bakadama yitaka kubanga kutwala ku kyala Jennifer obado tutegeza ku rights for maids tutwale ko ku echo kitongole cho wajawa idea kubanga okitandika kakati kitongole kino idea na jijanti kuveda na linga kulilaba na babo na abona nenga te wali wo kitongole kibarani lita te wali wo office yo laba ntina kola ku songa za ba maids wano kugamanga te bayina okwe badukira so kwena jokuna idea yo atena ngenti engelije nagenda yoko ningamba dala kitufu nange na kuba nange nina ko natuka nifuna challenge na neta go kunyamba nene sifuna buyambi kitegeza nti banji nyo abaita mu mbere yo ngate bayina wakwachi wakudukira so wena je kiroze chune ngamba katandika we kibina kino tandika kuyamba banange so basically rights for maids kitongole oba organization oba kibina ekyajjo okwera nga kita abaganya oba okugatta ba maids oba bangu bacheyo bebakaza akeri abakadama ne ba maids wana wamwe wa Uganda okulanira eddembe lyabwe n'okubayamba ko bizibu byabwe bayita atera n'okubayamba si bizibu byokabula n'okulakulana n'okubakulakulana ba maids ba wano nabo bayambako bano obo bayambako otya nabo obayambako mukulwanira eddembe lyabwe bankubye omusala tegwazze yes Maidi ainzo kuja na kugamba ntize mkama wange mukole de miezi na naita nsasula. Naja na kugamba mkama wange we nkolero mchala mulungi nyera bansasula nayo mwami ambuzi zake emirembe. Mwami agala mwagala. Tuwe na mwagala kino kigenda okuvaamu. Naja na kugamba nti kugamba bayita mbizi bubingi. So fe tubayambako ebyo maidi ajanga jasiyetaga counseling. Kwogerako nawe muntu n'omubuulira n'omugamba ntize naita mumbere nnyingi ate kusingako. So kuminkiriza. N'olabanga ati omwana zeyo n'okukola n'akola ki? N'akola. Dani oli maidi wajana agamba nti mukama wange efunye muko obuzibu kubanga olaba obeera na maama n'obeera ne taata n'obeera na musajja ne mufuna obutakkaanya kitegeeza buli everywhere tina mukama oyinza okufunawo obutakkaanya essaawa eyo n'owulira obusuno gawo baŋŋende naye ng'ate singa otuula bano jantu yinza okubuulirira then tubatabaganya kwaffe tetuliwo kwawula so tuyinza okuyambako ne tubatabaganya ne mukama wange kino ddayo n'okola Their payments, sebe, tawaina contracts, si, bia mbayamba mtia. Chawa na Uganda chochi chatuzibu wali demote habano, umwana wa muje, wala luwelo, simanya wa muje, masaka. Umwana hivyo wanutubili kwa contract inti. Bibia neiba, neiba yoi na yeyo kumkozi guomanya na nyamba kono japururuo. So chiteke za bonofu na obuzibu. Tetuina na fe evidence, jetugenda wa polisi inti umwana unabada kulila omuntu ono, ila abada msasula wabadita kulachi, tamusasula. Ede nsonga za wezo, zichatuka lubili demu, mkuzino unyeleza kuna ati nga boja tukuyambako eliyo babosa abategera nga tagenda kwegana mwana naye nakuwa ensonga ze na gambo basente mbade sizina then ne mukola agreement na kubulira dilu agenda okola ki okuzimwa yes rights for maids ikakasiddwa mwaji wandi sabuterevu nnyo oba enekola ke banga we nebe funye mu kasente vaifona yaba jukuba kubanga abantu bibwani ko tebyawe ebiwandiko bya rights for maids byawera twali registeringwa era twakakasiwa kitongo kya ministry of gender kubanga kye kitutwala era tuli fully registered so abana tebabaamu ekigamba nti kitongo kinate with time kigenda vaawo nga kiri do sente bwaffe oba kigenda kola bwe kitate nomba mtu sindikide sente muziteresa rights for maids zigenda direct ku ki accounts zamwe yes so babere bagumu tuli wantu watu mukulwanije dembe ya bakadama ba bishye musinga kuse bichiye musinga kubanga mukolako byonna byonna tubikolako gondi yanzi bya sente zange mukama wange tansa sula mukama nga nkoze samu biyumba nga bina nze nasene kaka sente kange na yina genzo kutuka nga ne mama wasobola kalya tufuna kesi zetu kati ate yo kesi ye banzi kuba mama bakugamba mama tete bamusiba tusobola kusiba mama wo ne nga ate je bali abakola ki abazili aso na mu abazadde abali yo chemba saba omwana wo akwesigana akwata kasente ke naga manze mna mama wange gwe nesize Pasezinge kuwa nga bibaita musichi sibi yangu then no ulirango oli agamba nze sente zange mbade nga sinika mukwano gwange naye nyinza okudda wano nga teziriko kuki kwa akaunti gwe kyamba mukola nti buli lwa sindika sente ezo mukipinge receipt ezo keep records
Ntinafe chitu yamba kwa mkuno unyeleza. Nekuwa wajanga losa nuka afeze mbade nisini kilo. Nekuza risite. Watate na jiri kwa mwumari. Ntihata sijirina. So chige nabela chizibu. Kwa nafe tuka kupolisi. Watu gamba. Chia chilaga. Chobado kwa lachi. Obado miyamba. So keep records. Abantu wabale mekuwe langa babe gana. Nenga tuba yamba. Mwiyamba kaba nko genda ewelu. Oba neda. Yes. Tuba yambi radala. Gocha. No registeringa. Nadala tu singira dala kale namu abataina passport muje na abazina abataina muje na abazina muje nenga temwela byantu rights for maids kitongole kirwanirizi kya dembe te kitwala bana bwero wobulengeje tu inti tuli barwanirizi ba dembe kituka katako kugenda ngatunonya companies ezili wa okutwala bana abo chi ebwero soka tupetuge na kuyamba ko tukurecommending ile company je tumanyite no company nunji eine bisanyizo atefa ku bana bayo bento kweyo chi company esolo kutwale ebwero na ateranga na fosiga de mikono jafe titugenda kuyambagana ne company eno tukole ko kola checkinga ko yes fetu batu checkinga kuma na fe every month olimo rande wafunyo salary yo abantu boyogera nabo esimu yo jikozesa buvunanyizwa abafefe kastofu ka member wafe kituka pata ko kubera ngati kunonyereza ako kale kati abana bano eno abali ebwero abo mukwatagana mutya nabo okubanga bajo ininge chivina shino no kubanga afuna services za kakati musobola okuja ne mututukira ku social media handles za fe oso kuja ku gmail ya fe to write for me at gmail.com botera ko message manjira ba osobola kuja ku Facebook page ya fe at ko write for me mugena mutu following mulabe bichi byetu kola era botera yo message masobola jiraba YouTube mugenda mulabe work go chocolate tukola charities to charity the families za bana tuyamba bana banja abana banji nyo ensonga zetakezo tuzikolera ko dala ya misango jezili so mwizo gambe kibina kino tye katichina na bichikola chi so gogendo okinonyereze ko labi chi bichikola nawe chija ku amanya okola chi okujja ok subscribing and then abatu etaze musobola tukubira ku 0754 78 82 57 atenga ne ku WhatsApp kweli okay 0754 78 82 57 kati omwana yonga ina mukasete ka kozeko atakagala mukoleko ali bweru atabanga muzimbira kayumba ayabanga mugulu yakapoloti bena mubikola kebyo byona tubikola ko tukutuja kugulira poloti ngeli makoma matufu ebintu byo kasatu malo bigulanga fetu biteka mikono jalo ya twina ba lawyers wa company obabe ekitongole atenga boto genda basasula fetu basasula secho yoyo service twaji baterao bobo yagala kukuzimbira na fetu kugamba nti oyiza nokugula ekitonga goyagala kuzimba o nyumba yo etukugamba wa misingota dawo buzigo obusatu obaba pangisa no kola dabo basingo ngena kufuna mwe sente zo miezi bomba wedi so fetu kuyamba ko chekela mukola na plan yes tu sobola kuyamba ko netu ku planning la chiche tu pe chokola chi e chokola then ne baye bana abana nga yeta ainawo milioni za bilo bakumi ninga gambo bangenda kola business chi so first of all sokale tu kubuza go chiche cho ulira muri mutu echo sobola kola chi cho sobola kola kubanga nsebe sinalo sobola ka ko mtu no mugamba kola boutique na yate nga yaja kusobola ambi kuchitegera obo mwana omugamenti kole mviri nga yaja kwagala kukanika oba kusamba chalani so tukubuza gwengo omuntu osinga kwagala chi so echo chenyenyene ko tubese na tukamba kaka tukuplanning lo kole chino mukasende kaka kachi akatono kubanga bisebe singa bwe tudda tufuna ideas okuba mbantu abachi abenja unakugamba chino nakugamba chino nagamba chiri kati obwongo ne bule mu kusala uche kitu pe chokola chi ne chokola you end up missing up with your money so right for me ze kuyamba ko ne kuwa counseling ne kuwa bichi byo inokola so gwenga gwene wo chuzingira ko che chokola chi ne chokola yes so family na abana nga bameka registering tuina abana banji chenyezo kuga mama iko abana banji bo ba registeringa ne bise amabega kawo twagenda ministry na yonge bisaba abana bameka betuina oko era nabo ne tu ne tu yanjula yeso abana tuba ina tera nga bajira dala abana bacha registeringa ko bagenza okulaba nga services za feze tuba wa service nyi nungi atenga chitufu yetu ogera tukola chi tulikola so they keep coming rights for maids emyaka nga gumwe bile maso ugira bawa bichimbe bisubira ha njira biladala ngegenda kuchusa obulamu bw'abantu bacheyo oba bayiwandise bakadama njira biladala nga egenda kufula kadama owensonga olwensonga nti tetutunulidde kintu kimu kya kubayamba tetutunulidde bintu bingi nnyo ebyokola ki okubazimba tu masa otugenda kuba ne sako nga sake neyambako okuwola abaana abo ki sente yes nga tuwola abaana abo sente tumwana ayinza okujja mbutufunga ebyekyo ebibiganye
yaleka tunza kapolitika mama we ngatena wagenda kuandikira yes so tukuyamba kwe duga mba milioni hiyo genda ufune ko okola chi otandikira chitegeza ntugenda kuba yambako mu bintu bingi egenda kutusa bulambu abavuka banji yes nti national anti tuina esomero right for me zain esomero balita ligaba skills yes esomero balita youth skill training organization lisangibwa okasubi so abandi etazo kuiga emirimu gy'omutwe tuina wo enviri that is aggressive tuina wo chalani tuina wo abagala okukanika bayagala okuvuga emmotoka bayagala kuiga tuina wo okubajja tuina wo music dance and drama tulina like we have a lot abaana abagala okuyiga oluzungu baana banyini abali abeekubagiza nga bubaga kale nze simanyi luzungu abamu emirimu negibalema jangu oyiga okwogera oluzungu jangu oyiga okuwandika olulimi oluzungu byona byona tubisomesa yes Rights for Maid is a runner bawala boko bana balenzi. Abalenzi tetunaba nnyo kubakwatako lwa kuba dating nfuna messages bambi nabo baneetaaga nti baneetaaga eno okusingira ddala Uganda. Naye eri kibali nti yo mulenzi emirimu gyabwe si mibi. Nti bo akutaine sendeza eba ziri receivingira kyemmanyi account. Nti bo babaleka bazibatira ku account. Ate zo cases zaabwe ntono ezabawala zennyini. Naye ate abalenzi mu skills twabawadde. Ojango tugambe nzenyaga kuyiga kino. Bw'ofuuka memba gwe bino ebyokuyiga byabwerere. Maybe chetuinzo kugamba, oinzo kujano ganyo kuiga chalanyo. Tuinzo kugamba, kereta yorugo ye mitemu, joge no tani kidako. Njogela kuiga mbine, tugamba gula yuchi dole, nebi uzi bimeka, bibiri. Maybe neka transport ya kana kutuwa langa kuchi, kusomeru, yes. Kati abale nzindawa, bali weta zanyo kuchidongo. Funya maka sente, njaka kapolo tuwa neno, wemoinzo kuweta agile. Aha, eno webaja ni waga mangoli wevu. Noga mbe chitongo chino chukola bulungi, wakonde kate chitulani ya. Nishi inzo kungulire ya kapoloti oba nechi nzimbira. Yela tuja chukuyamba, tuja chukulira. Membership fee ya meka? A membership fee si sente nyingi jile mitwalo kumi joka. Joka. Jetu charging nga yes. Si sente nyingi. Na inga atela sente zo watu sasulide chiche. Tugina kuwa maike bugama ntesazno. Bitu bia skills o bimanyi. Noga matinyenda kuwa MCA. Tinjagala kula ya dressing. Umanyi sende zema charging. Sule mtwala anapulazi. Aha. Plus. Pa kota. Pa course. So kati. Kota. Buwa somera mu kota si semester ya. Kwa semester mtu wa chinani. Aha. Kati omwana wajafe na kwata membership. Membership ono just atu ya ambako. Just kutambuza just welfare, yeah. Yes, welfare. Mini muja office. Nitu tuna jetu waga ukula kacharite. Nesu tu ya ambako mafuta. Then tuliwono ku ya ambako na abana. Abali yeyo. Waluwa abana vula banti mbuba agina. Nenga chupo families za wye. Zili buvi. Ochitegela. Amino gane muzichari lako. Nemuswari lako kumboksi ya sabuni. Waleo zino families katinga. Umana ya fili deye we. Yale katunza kapolitika mkade. Taina watandikira. So kati families ingeyo. Tuzidiza. Netugenda. Kwa kasende kano katuba gamba kama membership, ntituba diza. Netuga netuka kwa hata netukula kebox ya sabuni, obomu nyovachi. Netuwa kuta umano uje ya kula chaya pivu wako mama. Chitake za modi tekitinga ya wana, muba nonyeza kwa na umabuza kadama chaya gea na afile. Aha. Ela buwogo ulie yungo li kadama ulie yungo ina family joma nyinga ya li kadama. Nengo veo liyawe ya fira kucheyo. Obanga ya koma ungari ya abona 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 abalu wa ana daga mrufu no. Sipasima ya wame menya ama guru. Ya chito. Goja mwa tu kilo ngambe. Nina mkwa nungu wangaita mbela kwa itina ya likadama. Ye tagomu ya ambako. Tuja mtu kila tumunonye kwa tulawe tumu ya ambye tutia. Yes. Bana abana banino. Aba wala. Aba sindikila aba boyfriend ya masente. Cases nyingi nyozijia. Olina jao na kugama ati. Boyfriend na sindikira boyfriend wa sente bwezi ti tukolewa tunewa tikavu ya kwezi sente na zidia nenga sente boyfriend ba mpula na online mane kamba huli le chintu chino olaba na wakenyini wa mtu nze I personally I don't trust myself on money nze si se siga ya wajita gira I also mess up with my mind nga kati sende za nge niwe yombe sa nazigenda ku papazi nazigenda nogenda ku papazi ne welira nogenda ko rogule mulungu ne welira ku chenyanja nengo oli ku sente yo jiranga egenda ku gawo maloga ambe bane sente yange fudde okitegeera nenga ku wakoze echi wajikoyeseza so don't trust anyone with your money osobola mwesiga naye ate mwesige kitono okitegeera nadala kati nga abantu nga we musanze online omuntu tomumanyi wakulira mu family endala yakulira mu family endala omuntu oyo bwaba yakajjajo litagenda kwenyumiriza akwemalireyo Atita genda kuhulia the bad side of that person. Ila jakuja yenyumi yeke virungi. Na yu kendo kukwana. Aja kwe sige chizigo. Nenja gabo teka mchifana yiche. Tina wengo mtu. Oinevi wibi oina. Na oina abantu wabi watakuwa gala kuhu. Chike gila. So mtu oyo. Take your time omuyige. Sibi abu angu. Ato mtu wabaa kuwa gala.
ekyetaagisa ku sharing kati webituuse bakadama nze kyenjagala kyova nti nze najja nange njagala mutuukeko ekiseera nga you have your properties nga gwe kadama ng'omukyala ne ntuke ku gato mwami kakole bye yes musobola okubeera nga muteeseganya nga temugase ekyo kyanjawulonga tokuguse ngamba nti nagwe akapolotika nga musajja wange tajja kamanya osobola omugambako n'omugamba nti anaguzeeyo poloti yange kuba nakati abasajja kyemulina okumanya baagala bakyala bakozi baagala bakyala abayinawo kyebayina kakati gobona okwata ebibyo ogambe tugase ogenda kudda nga byewagata byonna biri mumanyage nga tolina kyogenda kumugamba so kyembaaina n'omukazi mulagwalabirira Michael olaba tubeera n'abasajja wano nga tonagenda omusajja n'akuleka mu nnyumba n'abeera n'akukitinga with another woman but you're around about ng'ogenza ku kyeo for 2 years ng'osuubidde oyo omusajja agenda kulinda Imagine, n'omufunira ne ku online mulatambula abaana balina gundi eno mentality nti omusajja tasaba kukitikako we talk the whole night bichi bichi I'm telling you kati nze kambabulire science ali mukino ekintu bakimanyi nti ffe banku bakyere tuba ne sente kati asobola kufuna omukazi yenna omulala namuteka namugamba omanyi ninaye ekiwala kikwana kiriwe naye kimpa sente kasita tuzikozesa wano ffenna naye bwekikuba gwe tofaayo sirika nzenyako Baba limba limba bwe batu. Gwojja kuba n'omusajja oyogere for almost 1 hour naye nga mujja wa muli wano. Okitegeera? Bakusekerera. Bakusekerera. Okeera ku makyo sindika sente nga mujja uyagenda okuzirya zimuyambeko ne mukuzaala. Okitegeera? So nze kyembagamba. Nene byogamba n'ayogere n'omusajja ekiro kiramba talina wakiitingira ko my dear friend abasajja bakola buli kye baagala mu budde bwe basobodde okukola ki. Nga gwe bw'obeera ku online okyatinga n'abasajja 8 omulundi gutya? Nga buli omu amugamba nkola ki? Nkwagala era buli omu amugamba nkomawo okola ki? Kulaba gwe kufumbira era gw'ojja okumpiikinga. N'ate obudde butuuka obw'okudda. Bameka bakukima. Actually bw'otuuka okudda kankubulireko Mike. Otuuka ku kisaawe nze bwe natuuka ku kisaawe natuuka nga abaana bamba ngamba oyina emmotoka ekukimyo tutwaleko be twakubidde batu disappointed. Yes, batwefuulira ne ku kisaawe. Okitegeera so baami nze kyembasaba twebeereremu bw'oba ovudde eno n'ennaku yo beera naye ennaku yo ku mutima. Bino aka womanyi otali kufuna salary mwezi gumu ha oyina mu bukadde bongo bubiri bubiri omanyi no mwezi okuja kugenda kugwako bakongera ndio wadda kali akubudget ya mtwalo kumi aya obo chaina choga makadama obo to chaina chomgamba so tubije mwa malala then bwo koma uyesi nze mbangala moyo yagalira ko busendeza mwana era mpola mpola sigama to komye wo chakazono chakazoli olugo olubei bwo gendo dugula o yambalenga teye bei osimenvile ze bei so kawete keteke ngo komye wo Oyimirire siku ndakukupa sugo nake ebiri ate bakulabe nti atazze ye era zeyo mu bwakadama emyaka ebiri mu butuufu Mike ng'omwana abadde asevinganga manye ekyokkola emyaka ebiri gimumala to stand here in Uganda n'akolawo ka business ke kale ebigambo by'amagezi nnyo biva ku muntu eyasobola okubanga afunako experience gye muyitamu mmwe bakadama abaliyo so tutagala kubitwalanga binemboze suuli ezabagagga bamagamba natandika nga nyina kabalagala kati ne mugaga nyina kalina e Kampala ono asobodde okubanga embeera agiyitamu sinzaje kunyemeza saji itamu so kaka so kubanga so kubanga ufunamu mulekera okubanga mukabe nyo mufunya nego mukabe ya kali kusawa zino sibuli omuti nagala kuliza ebizibu byo kubanga sibuli omuti amanyi wa itamu so boli ambenga mwesiga mwana muwala ono aso kubanga abakoleja ku bizibu byamwe ndoze namba simu moja kwa moja ku screen yawo ngwe tambula wansi moja kuba mujukuzi sanyo okubanga mufuna ne ku social media platforms aso kubanga abagamba moja kubanga mufuna ebigambo bebisemba yo atenze ne cha abaje bankabirira omanyi bambi bakadama bakaba nnyo anzo teka ko audio nga munana ngoze no ile zuza nenga za dakika nga mekanga munana munana so nze sija bekanya nga companies wezibekanya kwanze nali mseko mchiche muitamu Manyi kubanga batu basobola kufuna sente zikubira muntu oyo direct kitegezo ino kulikodi ng'omubulire kiki kyokola ki kyoyita musomujenze sirina buzibu nja kubeera nga mbawuliriza nja kubalwanirira nja kubaddamu then ekisembayo nja kuwesigamanyo ku skills zino ze tulina nti waliwo asobola okubeera naye ng'olina baganda bewaleka Uganda beetaaga okuyiga ku mirimu nga gino okusoma kuno tukwagala okw'okusoma ne tumalako ebitabo n'ate n'okusoma ng'olinako ky'omanyi muntu nakyo kintu ki nakyo kintu kikulu so muleete oba babawo oba mama wo kino kyote kiriko myaka eky'okusoma muleete talina gw'oba olina asobole okubeera ng'abanguka ate anaye bw'okomawo oyinza okudaloganya akuyiga nviiri naye
kansokenzi ya kurate for maizi nisomeye emiasi ya ngetano then intaniko kwa business kambi so chenye uzo kubwa kubiliza mjie murige staringo wa msubscribing emituwa loku mejoka kada matajina cheji kujia kukubela ntio inechibine chukurani lila senti entono nyo kuseneze mkwa tane mwa abasajia atenga kusawe liye mva nyuma taina chagenda kula chika taja kubela o yes taja kubela o so tuwe gatako elanga wewaga menambe jia kubela oku screen na oba eri 0 musambu tanu nya nisambu munana chinana mubili atano musambu